Natera walio ekiteberezebwa okubera bomu ekibuga tukide mu kibuga Kampala walio ekiteberezebwa okubera bomu ekibuga tuse mu kibuga Kampala mbakulisayo mu Christmas mwena Christmas yabadde olunaku lwegulo kansubire buli kimu kyabatambulidde bulungi bakyali bange mwanvudde mu Christmas mwajiridde mweka naye ize mwena abakyali ku the bars UG mwebale nnyo kubanga mukyekumidde ku mukutu mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo gye musinziira okutugoberera kyemukola kyamaanyi big up nawe atanaba kusubscribinga ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene ukadeka notification osobole kubanga ofuna buli kimu wano ku the bars UG nga wangamye nti waliwo ekibwatukidde mu kibuga Kampala ekiteberezebwa okubeera bomu kino ekibwatuse ekibwatukidde mu maka agamu wano mu kibuga Kampala musaidi za wali eri mu industrial zone wali mu industrial zone we wabadde okubwatuka kuno kigambibwa nti omukyala ategerekese nga Birungi Jennifer yenyini makagano omubadde okubwatuka wabula muwalawe aina mukwano gwe ali Dubai mu makagano omubadde okubwatuka mulimu omuwala aina mukwano gwe ali Dubai era kigambibwa mpu mukwano gwe ali Dubai yamusindikidde engoye yamusindikide package nga mulimu engoye eza second hand wabula bagenze kusumulula engoye ne basanga mboto nga ya blue boto ya plastic nga ya blue nga tetegerekeka kye bakoze abamumaka boto ne bagisula mu dustbin wabula obuzibu nga bunajja abana ne bagenda mu dustbin ne bajayo boto eno ne bagikomyawo mu nyumba ne batandika kugizanyisa era we yabwatukide esawa zino enjogera abantu batano bavudde ne injuries ezamanyi bali mu dwaliro emulago oluvanyuma lw'okubwatuka kuno kutuka mugana amaka abantu batano bavudde ne injuries z'amaanyi bali mu dwaliro emulago era poliisi bavudde ne bagamba nti kituufu ddala waliwo okubwatuka kwatuse mu maka gano era bagenda maaso n'okola okunoonyereza basobole okulaba nti bazuula ekyaviiriddeko okubwatuka kuno mu maka gano poliisi bagamba nti bagenda maaso n'okulaba nti bakola okunoonyereza kigambibwa mugana amaka mulimu omuwala alina mukwano gwe ali Dubai ayitibwa Anita yamusindikidde engoye eza second hand so nga bagenda maaso n'okulaba nti basumulula package eno basanze mboto eya plastic ng'eri mu kala eya blue nga tetegerekeka era ne bagisula mu dustbin wabula abaana ne bagenda ne bagijjayo ne bagikomyawo mu nyumba ne batandika okugizanyisa era mu kugenda maaso n'okugizanyisa we yabwatukidde so abantu batano bavuddeyo ne injuries ez'amaanyi tuino kumanya nti tuwera vigilant era mu maka gano bakoze esobi oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo ekintu ekitategerekeka kye bajje mu package bandi badde bagenda ku poliisi oba ne bafuna ab'obuyinza bonna ne babayita ne bajja ne bacekinga wabula bo bakisudde mu kasasiro ng'ate bakimanyi nti mu maka mulimu abaana abato so kizibu nnyo controllinga abaana abato naye katusobole kubanga tubasabira naye buli munnayuganda tulina okumanya nti tubeera vigilant bw'oba olina ekintu ky'olabye nga tekitegerekeka genda oyite ab'obuyinza bajje basobole kubanga beekenenya ng'embeera tena tabuka naye embeera bwetyo bwekyali naye poliisi bakyagenda mu maaso n'okulaba nti bakola okunoonyereza so embeera bwetyo bwekyali the bars UG naffe tukyali okulaba nti watusako updates zonna mwena abamaze kusubscribinga big up nawe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna.